tutandikire muda mugwanga Uganda. Uganda eri kusamazinga Afrika ekuremerwa mwami yori kaguta Museveni ekibuga kikoro webukere doro na kororero awatari kuwananyoja kukanya nange chichari Kampala njagara tutandikire muda mukibuga Kampala gwampuririza njagara tutandikire muda mukibuga Kampala atotonorire mawulire olunako rwa josa sobede kubera wano gwampuririza okongera kutegeza embera nga bwebadeke doro na korwajo wali mukibuga Kampala kakati webukere doro na korwarero ojukira burungi nti okutandika n'olunako olwokuna wiki gye twakubye amabega egwanga bannayuganda bangi bafuna ekiyongobero bafuna okweraliikirira bakubwa enchukwe bafuna tugamba okutya okw'amaanyi oluvannyuma lw'amawulire okutandika okusaasaana nga gongera okulaga ng'omukulembeze eggwanga Uganda mwami we wali Museveni we yali amaze okuteeka omukono kuteeka eyalimanyikiddwa nga Computer Misuse Act mukwano 2022 kakati okutandikira ddala n'olunaku olwokuna amawulire gatandika okusaasaana bannayuganda bangi batandika okweraliikirira ojjukira bulungi newe bukere ddala olunaku olwaleero ojja kukkanya nange emitima gikyatyekera bannayuganda bangi omuli bannayuganda bettanira ennyo emikutu gibukwanira wala omulinga Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram n'ebirala bingi abantu abalala batandika okufuna ememe okubakuba abalala batandika okufuna embuto okubakuba nakabanda kakati mwe muli bannamawulire ekibinja ekyokusatu ekyafunamu okweraliikirira be bannabyabufuzi ekibinja ekyokuna ekyafuna okweraliikirira mu tteeka lino bebina n'ebitongole biriwandisi by'eddembe ly'obuntu ekibinja ekyokutaano ekyafuna okweraliikirira mu mbeera eno be bantu betwandise nga bawisobulowazi twegamba bano be bantu abatera okuvaayo asinga baba bafunye ku mawulire nti waliwo ebitatambula bulungi mu bitongole bya gavumenti beba baina basoka bakuba wise soka gundi nga tulabano wali wakawunyawunya webukere tulwalero njagara kutegeza nti bana Uganda abenjawulo onako rajo badukide mukoti etapota semateka mugwanga Uganda nga bagisaba eveye mu nambiro bukukubira esazemu eteka linegame eteka lino libi liri nyirira dembe ly'obuntu nitobora mateka marara gari musemateka ogwanga lino liri nyirira dembe lyeka ebyenjawulo kakati njagara negato ku masasi waffe mu kibuga Kampala mwami Hashim Sembusi asoka tumulire bani badukide mu koti na songa kize batutte bwana Hashim mukama wange sebo oli live ku Rutimbe TV kasera kano anesimye okuulizaako mukadde kano bwana Africa sebo kibuga Kampala wendi yes akakuba kakedde kufude mbamwera nga mukisera kino kati agendera ddala maaso katonye era emirimu egitali gimu kiseera kino gikyasannyaladdemu olw'akakuba akagenda mu maaso mu kiseera kino olunaku olwajjo oluvannyuma lw'omukulembeze eggwanga mwami yoweri Museveni okuvaayo gye buvuddekawo n'ateeka omukono ku tteeka eryatadde bannayuganda bangi ku bunkenke nga buli omu agamba nti etteeka lino lyalubiriddwamu kwagala kusirisa naddala bakulembeze baliko opposition bannamawulire bannayuganda abawagizi ba opposition abaagazi ba social media n'ebitongole birwanirizi by'eddembe ly'obuntu bwana Hashim olunaku olwajjo wabaddeyo buterevu nga bannayuganda b'enjawulo batwala okwemulugunya kwabwe mu kkooti etaputa ssemateeka nsaba osinzira bwana Hashim embeera yatambudde etya nsonga kize batutte era baani abatutte gavumenti mu mbuga ez'amateeka mpozi bwana Afrika katono nnyo nga tetunatuukaawo ku kyabaddewo olunaku olwajjo etteeka lino lyatandika oba byatandika okuwulirwa mu ŋŋambo nti waliwo etteeka erikwatagana oba lyoyinza okuyita computer misuse Amendment Act bidia bidi mwe bidi yes omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko byaletebwa no mwezi gwali gwa musanvu nakuza mwezi zali 19 mwezi ogwo musanvu mwaka guno gwe nyini gwe tulimu oh yes omubaka wa masekati ga Kampala Muhammad Nsereko naleta ensonga eno mu parliament era speaker namuwa olukusa okugenda mu maaso n'oku okubanga agiteekateeka bulungi oba agitembeete bulungi n'oluvannyuma ekomezebwa mu parliament oluvannyuma lw'okugitebolinga yaleetawo ebibuuzo bingi mu bannayuganda era bangi ne batandika okwemulugunya ku tteeka
bino nga bagama ntingali letebwa ne bifuli bweteeka bigenda kuba linyigiriza bana Uganda banji okubasirisa obutabako kye baddamu kwogera ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga nga bamu bagama nti abakulembeze bigenda kubongera okulya enguzi nanti oli bwanaawe bwange ensimbi n'azirya ate togenda kubanga okkirizibwa kumuwandiikako. Oh yes. Kakati ennaku z'omwezi nga munaana omwezi ogw'omwenda omubaka Nsereko yakomawo mu paalamenti era etteeka lino ne liyisibwa. Oh yes. Wakati mu kuwakanyizibwa ababaka ab'oludda abali ku ludda oluvuganya gavumenti bano nno nga baali bakulembeddwamu omubaka wa Mawogola kaunti Mukyala Goretti Namugga. Yes. Era ngono ye yasoma minority report. Yakuba ebituli ebyali ebingi ennyo mu tteeka lino. Mu nteekateeka Muhammad Nsereko yonna. Naye oluvannyuma etteeka lino lyayisibwa era Speaker wa Parliament yawa Namugga ne banna amagezi nti bwe babanga bawulira nti si bamativu ku tteeka lino. Bakke mbuga z'amateeka. Baddukire mu mbuga z'amateeka zibataawulule. Kati nno oluvannyuma lw'okuyisibwa mu Parliament ennaku z'omwezi ezo nga munaana omwezi ogw'omwenda mwaka guno gwennyini. Oh yes. Ate ennaku z'omwezi nga 13 kabwejungira wakulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni etteeka lino n'alissaako omukono mu butongole. Okay. Era nilifuukira ddala etteeka nti kati mu kiseera kino singa owandiika ekintu ekinyiiza omuntu oba gwe ky'oyinza olaba nti kijja kuyamba naye ng'ate kirina gwe kinyiiza waddembe okugenda mu kkooti n'akuwawaabira nno nga mulimu obumu ebimu ku byali mu tteeka singa gukusinga osasula miliyoni za Uganda 15 oba okusibwa emyaka egitakka wansi wa 7 oba okola ebibonerezo byombi. Kakati nno kino nga kiwakanyizibwa abalwanyirizi b'eddembe bangi abannamawulire n'abantu abalala bonna abakozesa emitimbagano nga bagamba nti etteeka lino lirinnyirira eddembe ly'obuntu ate limenya ssemateeka nti omuntu talina musa kweyogerera eddembe ly'okweyogerera abakulembeze anti singa oli aba avuddeyo okubaako kiyeemulugunya nti oba oliawo bayinza okukozesa etteeka lino ne bamukwatiramu. Kyekyakomaawo wokka omuntu singa asingisibwa omusango mu tteeka lino tokkirizibwa kwetaba mu byabufuzi byonna mu ggwanga Uganda okumala emyaka 10 kati nno awo abalwanizi b'eddembe ab'enjawulo omuli ne bannamawulire bwe basinzidde olunaku olwajjo ne bagenda mu mbuga z'amateeka ne bawawaabira ssaabawolereza wa gavumenti okusinziira ku musango gwe bataddeyo ssaabawolereza ye yawaabiddwa. Yes. Kakati nno bano babadde bakulembeddwamu bwana Hashim nsaba muna Uganda akutegeere bulungi. Yes. Lwaki bawaabidde ssaabawolereza wa gavumenti kitwalibwa nti ssaabawolereza wa gavumenti ye chief legal advisor wa gavumenti nti ye muwabuzi wa gavumenti ow'okuntiko mu nsonga ezikwatagana n'amateeka nti kubanga ne bwe kunaaba kubeera mu kkooti era ssaabawolereza yagenda okubeerayo nti yalemwa okuwabula gavumenti obulungi n'egenda maaso neyise etteeka ebbi kaakati nno abantu abawerera ddala 13 nga bakulembeddwamu Alternative Digital Limited guno nno mukutu gwa byampuliziganya ogusaasaanya amawulire ku mutimbagano gwe gwakulembeddemu mu nteekateeka eno yonna nga yes. Kuliko abalale 12 kuliko tumuhimbise Nomani kose Arnold Anthony kuliko Bikobere Farida Mukibi Jeremiah Tumusiime Kato n'abalala olunaku olwajjo bagenze mu kkooti nga baagala nga bwe bagamba nti etaputa ssemateeka kati nno ebimu ku bye basinziddeko okugenda mu kkooti bagamba nti amabago mangi agaleeteddwa mu paalamenti nga ne gye buli kati gakyalemedde mu paalamenti. Yes. Beebuuza obwangu ennyo paalamenti bwe yakozesa okuyisa etteeka lino n'omukulembeze w'eggwanga okwanguya okulissaako omukono nga bagamba nti n'empisa gye baaliisaamu mu lukiiko lw'eggwanga olukulu yali emenya amateeka nga bagamba kkolamu yennyini yalina okuyisa etteeka lino yali teweera naye ate sipiika n'agenda mu maaso n'awaliriza etteeka lino ne liyisibwa. Ebimu ku birala bye baanokoddeyo bagamba nti okusinziira ku tteeka lino mulimu akawaayiro akakontana ne ssemateeka w'eggwanga owa 1995 akatabwa muntu mukisa kunoonya kumanya oba yali badde abuuza oba kyoyinza okuyita access to information nti omuntu ajja kuba takyalina mukisa gwonna kumanya biki gavumenti ye byekola. Yes. Omuntu ajja kuba takyalina mukisa kubuuza nti eddwaliro lyeruvo watwawulira nti baafulumya ensimbi empitirivu okulizimba lwaki ne mu kiseera kino ensimbi zaafulumizibwa dda naye eddwaliro gye buli kati yadde omusingi tegutandikibwangako nti ebyo byonna omuntu ajja kuba takyalina mukisa kubimanya. Bwana Hashim mukama wange nsobosigira tuwulirize ekifaananyi
fana mbera chia badeo ngabano baltuse kukoti itaputa simateika ebugu mulia badeli nji kubanga mazima bwana Afrika bana maulide na beba sinzo kubawa wedaba abadeo mugunji dala nabada bie aba maulide yes ngabada manti kebasobola kutula kuzinga mikono eteka lino kusigalanga alili mugwanga nge mirimu jabwe jigena kubajiri nyidwa ko kubanga elimu kubeba sinzila kubanga matosobola kujia novu za mubi ntio wae sebu nkukoleka ama ulire guo mubi aga kuatagana kububibu ngabaga manchinote tisopo kera dalanti omulimo guwa maulire gubango guli nyidua kwa mugwanga lino Bwana Hashim sebo kote taputa semateka ya yano kudete ya wano kakati Bwana Afrika tetuli indi lide ye kote eno kuteka wolu naku soko kukanya omusango guno kujia tambula gutia ate aboru doru wabi mtisera chino baino kusavinga Antony Jeno wa Uganda kumutegeza nti oino kujia mkote okwewoza kome nsonga zeba amuru okieko atoruva nyuma kote etekewo olunaku omusango guno butyabwe gunaawulirwamu oba uri awo noluvanyuma gutandika okuwulirwa ate tulindirire kulaba ki okay kina bakikudde mu nsala ya Bwana Hashim mfinya mauli enti waliwo muna Uganda omulala encha ya lero agenzi mu kote yes sebo kuma wabana Uganda abo olunaku olwajjo okutwala omusango mu kote abemirundi 13 abemirundi 13 ate n'ekibiina kya FDC olunaku olwajjo basinzidde mu lukungana lwabo lwabana mauli olubaawo buli lunaku olwe mande ne balangirira nebalangirira nti bagenda kuteekawo timu ya bannamateeka igendo genda mu kkooti okuwakanya etteeka lino nga bagamba nti etteeka lino binnyo bo nga bannakibiina kya FDC tebasobola kuliwagira okay agenda mu maaso n'okunoonyako wano abannayuganda abalala batukidde mu kkooti olunaku olwaleero mbenga mbategeeza bannayuganda abatugoberera n'okumanya kakati nno Bwana Afrika n'ekirala mpozi esebo ne bannamawulire mubali abatuseyo omusango olunaku olwaleero bagendedde mu linnya lyaba mawulire oba ekibiina ekigatta aba mawulire ekyawujja bagenze nga basekinnoomu mpozi n'ekirala tetwategeddeko ekibiina ekigatta bannamawulire mu ggwanga ekya Uganda Journalist Association wujja ate kiri mu kuteekateeka kiteekateeka empaabo okugenda mu kkooti okuwakanya etteeka lino lyerimu Bwana Hashim ndowooza tutegeeza tuwuliza nti singa tekiibeere ki eteka lino eria Computer Misuse Act oba Amendment Act 2022 yali banga lya ligenda okusinga okuwakanyizwa mu kkooti z'amateeka mu ggwanga Uganda era bwekityo bwe kiri Bwana Afrika walikyotegezeza onono mulwanirizi wa dembe lya buntu atenga mu namateeka oh yes omwami kali Kalali Steven nayo olunaku olwaleero agenze mu kkooti okay okuwayo empaaba ye nga awakanye etteeka lino ng'agamba nti mukulembeze w'eggwanga Antony Jeno teyakola mulimu gwe gumala kumuwabula ku tteeka lino bbi okay abasinga bagamba amateeka agalungamya enkozesa y'emitimbagano gabaddewo oh yes oh yes era nga zigamu ku ago ge basinziiramu okuvunaana omukyala eyali yesimbyewo ku kifo ky'omubaka wa Kampala Central nawangula omukyala Shamim Malende ate erinnya limvudde mu mutwe mukyala yes Stella Nyanzo wa FDC era bakozesa tteeka lino lyerimu erya Computer Misuse Act nti libaddewo ng'era lisobola okukozesebwa mu nkozesa ennungi naye bano bagamba nti gavumenti erabika erina ebigendererwa byayo ebikusike okugenda ng'eyongeramu obuwayiro obufaanaganako bwe buti so embeera bwetyo bweri kakati tulinze ate mwami Kalali Steven naye abenga amala okufayiringa empaaba ye mu kkooti olunaku olwaleero okay n'abantu abalala nga bwe banaaba bagenzi bateekayo empaaba okay Bwana Hashim sebo tukweyanza gempozi ng'olina akatalekeka muntu okwerekereze Bwana Afrika kyo ekituufu kiri nti omutimbagano gubadde gukozesebwa bubi naye gavumenti ekintu kyebadde erina okukola kwe kukozesa ago gennyini amateeka agabaddewo okulaba ng'ekangavvula abo abakozesa obuby omutimbagano kubanga Bwana Afrika oli munnamawulire ogasomye oh yes nti mu kiseera kino otya n'okukola eggulire ku muntu kubanga togenda kugenda ogambe muntu nti munnange twawulira nti wabba ssente bweziti naye mbadde nsaba kunoonyerezaako mu nsonga eno neno bankuwandiikeko oh yes oh yes omuntu oyo tasobola kukkiriza naye ate mu profession yaffe eyamawulire nti tosobola kukola story y'amawulire nga yeebakidde ludda lumu nti tubaddenga tukola emboozi zonna naye ng'ofuba olaba
nti embozi gyogenda okukola omuntu ayogeddwa akate naye omuwa omukisa okujja okwennyonnyolako ate bwe kiba kize akiba kigenda kuba nga kirinyirira eddembe lyaffe mu nkola yaffe ey'emirimu. Okay. So kyembadde nsaba nti gavumenti oba ensonga nga bwe zigenze mu kkooti katulinde naye twalisabye kkooti mutuufu etteeka lino ne liba nga liggibwawo. Webale nnyo Hashimu Sembusi Ssebutuko yanziza nnyo.